Mujeba leko jemkwasaganya nsubira muri bulungi mugamba mutya obulamu buli mutya mwebala kadeke muwayo nembera kuyogera na lifestyle nakule gulo abale onaku lwakuza onaku lwabavuka olutaso bode kuzibwa mu community buli kimuka tuchikolera ku either ku online oba ku TV za feko bigwea no lukuliza ngoli makago minister ombezi akola ku nsonga ndoza zebya kalicha ye mujala balikidwa nga piece mutuzo ne bintu bya music abitwaliramu byonna yavudeyo unalaga ennyike n'okwera likene na kujalimu olwabayimbi be okubanga bafiridwa sente ezili mu billions 15 okusinza kukubalira kwa government bagamenti okuva covid lyo yakube gwanga okutuka olwalero abayimbi banakatemba baba abe before mabala bichi abali mu entertainment industry briefly bafiridwa obuwumbi 15 zino nga bazi bazo okuva mbivulu ebitayimbibwa amabala batachagata chakola abategesa batachategeka abana abali batunda ebyokulya mu ebifo abatunda botishati there are so many things every compressed the music industry teku makuba yimbiboka music industry ezimbibwa abantu abechika abebike ebyenjawulo bayitirivu nnyo abajibeza ono ogira bange yimiride okuva ku mwana atunda busweet mu kivulu okutuka kuwebala nanyi ne kifo okutuka ku muntu ayingira ekivulu nawayo mtu walogwe wabu kutuke dadala ku nanyi ni biuma. Anyway, no mutegesi. Awalo ni wasasurite. Banji nyo kewe KCC, kewe uli district URA. Bonabali mu industry eno jolaba. Okuva ku government URA. Esorozo msoro KCC, esorozo kwechivuga district councils. Esenja uli jotekele bifuru bino. Okutuka kumwana waka sweet. Akatunda wali mu chivuru. Bona bafiridwa sente misera bino lapo ese mtuza yatubalide nti ebivulo 13 makati yao biibadde cancelled era natugamba nti abayimbi bali bubi nnyo bawalabe ne batabani bali bubi nnyo tebalina sente za kulya tebalina sente za kwebezao olw'ensonga nti tebakyakola era mweralikirivu nnyo simanyo balina kyateekateeka ku bibana akozesa gye bujjakawo oba nabakoka bafunira nno naye yalaze nti mwenyamivu nnyo olw'okuba nti music industry entertainment industry gwanga yafiridwa bilioni 15 that is too much money zanibale zigabanyi zibwa yagamba nti singa bino nabadde bihappeninga okuva nga covid anaba kujja paka olwaleero singa twakakola bilioni 15 mu kuyimba obuyimbi okuzanya emizannyo okukola biki byonna zisene singa zakafunibwa naye n'abagumya n'abagamba nti tugume tuongere okumanga twekuuma with time bino ebintu nabijja kuwanga biggwawo covid ajja kugwawo agende ate nsesobola okuba ngenda ku nnomo lakini ngo tulabike nitu kwa saganya business endula nebigenda kungevyo. Nzewa Emmanuel, uwenye kwa ngo tugobelida, mubele mnunji mwena ba.